Denny's room, where untold story is revealed. Asatumuka gwoliko kabaka gwoliko gwabeka gotuliriza kabaka lagira kisoboka chonna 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 nayenga kabaka tukwagaluli mulamu gwolagira weka netuulira kabaka ne wandisa era umwako ko katuna nanzi jukira ne nfuka sengule kitiwa chenali njagala kubanga engule kitujeba zako erine kitiwa ekisinga yo mululimi bayebyawo singanze ba the president gravity to jisenga musibe tari kuvayo lili pazo singa musibe tari kuvayo lwachi bawe bayimbe bimbe biwe mulensi lwachi muwe mula lwachi mutu we mulira abana kusobola kugira kugugutananga owe jangalo go muliro ntuve yongo kati muganda wa waliogeze zako ebitabo binene okuberanga obitwala nageza ako ekitabo kino sinzi na kitwala okitwala sawa langiro mumanyi saba langira boli wandiko te kuwanga saba langira omumanyi akati saba langira kamukutegeeza faba ko bituina bikanga bituina kati goli wandika nange ndi wandika atukulira ye lwomwa we bale nyo kati abalangira wonna nabambejja abakulira saba langira nakota ko viye kitawo kino nenyi twala wa saba langira ekirabo kino kyasooka okutuuka mu matu g'abantu nnyo kiri mu maka g'abantu bangi nnyo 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 nkituusa mu maaso ga Saabalangira Saabalangira n'agamba mutabani wandiise ekitabo kino ku myaka gino wandikidde Buganda ekitabo kino dictionary eno nga wegiraba ngenda tute Buganda wiina okuyamba wiina okukwatirako Saabalangira n'awandika ebbaluwa ya Saabalangira wano mu Buganda yandibadde nga yesooka wonna wawandiika oba wakabaka kubanga kabaka alonda Saabalangira Saabalangira alamula olulyo olulangira ku lwakabaka kuba kabaka aba asese tusingire gyaba ku nnamulondo yawandiika ebbaluwa mu butongole ng'egenda wa Katikkiro oyo Charles Peter Mayiga ng'egenda wa Katikkiro Charles Peter Mayiga otegedde si Mayiga Mayiga anti Mayiga aba wanyonyi Mayiga omuntu babyawula aba wanyonyi ikatusomesa Obuganda Mayiga aba wanyonyi nakinsige Mayiga aba wa mutima omuntu babyawula kiringa kaweesa ne kaweesi kaweesi aba wante kaweesa aba wa fumbe abadde tebabyawula kyekyenjawulo ky'omusomesa kati kyenkola era nga wabagambye nti ku mukutu guno obateereddewo pulogulaamu nga ya unawusiro bajja kukubiyiga bingi nnyo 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 kati awandiise ebbaluwa yagiwandika mwaka gwa 2021 ebbaluwa enzikidya 2021 kati gy'emyaka emeka 2021 gy'emyaka esatu agamba omwana ono awandiikidde Buganda ekitabo eno dictionary Uganda teyina dictionary ya bigambo biri inkluze inkluze waliwo ekitabo kyabandika nakituma inkluze naye bwotuna mu kitabo inkluze siringa akikubamu ebituli kitabo kirungi nito kiri mu bigambo byadda tetulina kitabo kirimu luganda luli olwedda olukadde bukuko luliko nebyo olulanguluddwa obulungi obwanfuna kati nze kino kyenakola ntereddewo Buganda ekintu ate nze namugamba Saabalangira nti banyambe bakikubise kuba balina obusobozi basobola okukuba kofi zonna oba miliyoni ya bitabo sifuddeeyo bakitunde newe nafunako 30% kati zino ensanvu ezisigadde ku kikumi 70% obwakabaka wa Buganda nange manye nti nno ettaffaali nditadde ku bwakabaka olaba ndowooza engeri abantu balobunamu naye bagamba nti enwa envi erumirwa ennungi okugitta badde nakweka nno obukaawo buno badde siwujjaayo naye nsaba abalabutami buno ate babutambuze ennyo tulina abantu nga tebagenda kuyamba Buganda tulina abantu nga balabe ba Buganda kubanga ogamba otya nti tuzza Buganda ku ntikko nga abavubuka abasobola okukolera Buganda bawandiikira Obuganda ebitabo biibino obatemeddeko ettaka obalemesezza onoga nti Saabalangira ebbaluwa gye yawandiika teyatuuka wa mukulu oba teka kubanga yatuuka kubanga naddamu nenkola folaafu nga neyagituusa mwesiga nnyo yekojjange mulamba omulangira tebandeke Kenneth yakulira olulyo olulangira youth network
nze kibina kyenjogera ku kinywanyi bulungi ndi sava era nina obuvunaanyizibwa mu kibiina ekyo nze nuŋŋamya enkozesa y'olulimi oluganda mu kibiina ekyo ekikulira ekyabalangira abalangira n'abambejja basava ne banava mu buganda bonna nze nkulira okulungamya olulimi n'enkozesa yaalwo era oyo ssentebe w'ekibiina ekyo kojjange tebandike Kenneth yaŋŋaba nze nzennyini nze nagitwala nga ssaabalangira awandiikira katikkira era okubakasa nti nakyenjogera kitwo otuula kakiiko ako nzikiriza bulungi nti information gyompa yeyentuufu yeyentuufu ate oli muganda wange ate nekirala ndi sengule omuntu okufuuka sengule wano mu uganda nakyo nno kisebo si kintu kya muzannyo omuntu wakugamba nti oyo sengule mugireko nkofiira gyemitwe gyobulya gyebagamba gyebakolezaako akabiti negyaka ekikakasa bino yaŋŋamba data ne kofi eno ya mitwalo kumi eno ya mitwalo kumi yaŋŋamba weefiirizeyo kofi y'ekitabo olulasangeyo weefiirizeyo kofi ey'ekitabo olulasangeyo nenjefiiriza ogireete tugiteeke mu baasa baagiteekamu ne baluwa ne bagiteekamu naye obutali bumativu bwange nenaku gye nina eri uganda yonna siyambiddwa saafuna kasimu myaka katemeka ogibazaawo myaka esatu ebaluwa yawandikibwa ssaabalangira nawandika ekitabo nateekamu amaanyi gange okunoonyereza kungi nnyo nakiwandika emyaka kumi n'egi emyaka kumi n'etaano nga mpandikira buganda naye muntu oyo zange saafunamu kati nina okutya natandika okuwandiika kati kino ekitabo natandika okukiwandika mu mwaka gwa 2008 2008 yes yali siniya 2 yange yali siniya 2 siri mukulu ndi wa siri muzeeyi oyinza kugamba nti ndi muzeeyi anti nange kyekyo 2008 nali mu siniya 2 kuba nze nazaalibwa 1993 bwe batikkira kabaka ono Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri nzire ndonya mu nsi kati naye mu 2008 lwentandika okuwandika ekitabo kino era kyafuluma mwaka gwa 2021 nali South Africa kyatongozebwa South Africa gyenakikolera wali South Africa gyenakiwandikira era gyenakitongoleza nenjagala ne wano nyambibweko Buganda bakitongoze nange bakuise kovi nyingi balina buli kimu balina emizindalo CBSweri UBSweri niwonyeo bada ku TV kwemulamula baleeta obuwalawala wabunya Rwanda sina Buganda tebumanyi lulimi Luganda nina obukyayi bungi nnyo nnyo owulira obukyayi ensi entanyi sina busosoze abantu abatuufu abalina okusomesa olulimi Oluganda tebabawadde mukisa babasemeddeko ekkubo kulira obusungu sikulimba webuzibu kati kyekiyoga nti gwogamba otya nti tuzza Buganda ku ntikko ng'olulimi Oluganda oluzibira eno dictionary goloza bameka abasobola okubayo ne bagiwandiika naye bantu bameka bakyamye nga amazima galimu yes bantu bameka bakyamye nga amazima galimu era bameka balina ekirabo kino kya mitwalo kumi nze nakikwata nenkiwaayo ku ndi nkiwa kadigiro simutuuka nga nako simanyi nako n'okumusembera obusembezi toweereddwa mukisa tokoze ki kyatuuka nabuuza nakola fall up nibanga kyatuuka myaka egi esatu sina buyambi bwe nafuna ebyokola kaina bi kati neetamwa nsobesa ku mikutu ku Expo TV mbaako neno TV yino naye ate TV endala zijja kujja zinnoonyeza ensomesa abantu nsomesa ebyange sijja kufaayo ku bantu abatayagala kulwanira Buganda engajaba obugajaba ezo ngajaba banafu tebafaayo ebigambo byatera okukozesa nti mwesonyiwa abantu aboogera ku bwakabaka nga beenoonyeza byabwe oba yakulabamu ekikolwanze abantu bonna bonna bamanyi soogerera wakabaka nti oba noonya buganza nze obuganza obwange bundi mu bantu abantegeera ate abantu bangi bantegeera yes omwana sooda walaba ekintu ekigudde ku munabusi laddukirawo era tewola yadduka emisinde yadduka zangwa n'ategeeza abantu nti abanga omusajja empologoma omuvule bagenda okutema omuvule tugenda kufiirwa omuvule mula gugenda kugwa ku ttaka waliwo abantegeera kyendi abamanyi obuzito bwange musomesa kaakati owangula engule ya 2022 yes ogenda otya olw'okuwangula engule eyo era olugendo luwanvu
okuwangula engoli olugendo lwo kuwangula engoli ne wisa santu watandi kuwandika ekitabo ngoli mu senior ya olugendo lwo kuwangula engule ya radio Simba lugendo luwanvu nyo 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 engule ya Simba najeta bamu nga nchali mu mwaka gwenda tandi kuwandika ekitabo kino gwe kugani mwaka chagu jukira omwaka gwa 2008 gwe mwaka gwenda soko kugenda mu nguli oyinza okukyewuunya nali mu senior tu era omukulu a omutesitesi omukulu katikkiro we tumuyita katikkiro kubanga yagikulira Professor J.J. Semanda kiwojera ku lwazi omumanyi omusomesa wamaanyi waliwo ebitone wano mu Buganda waliwo abantu mu Buganda nga na Buganda tebasimye kimala oyo J.J. Semanda Professor mukenkufu nnyo alwanirira olulimi oluganda naye sirabangayo wadde ekitiibwa ekimusiima sirabangayo nti bagaba ebitiibwa by'amafumu nenga babigabirwa baani abantu abataddewo omukululo legacy omukululo guli gwe nnyini kati we nagenda mu 2008 okwewandisa mu ngule yangoba nagambo oli kato tusa tisini yatu era nagendayo ndi ngeze kwewandisa sasi bangubira ku mulyango naye ekiroto omuntu waba n'ekiroto aba ayagala akitukize nalinga negomba nnyo mu buto okuyitibwako sengule kyakutwalira emyaka 12 okuddayo webale nnyo sirina kuddayo biri nzoroza nabivaako wagendanga oyo 2008 sewandisa bangubira ku mulyango nenzirayo 2010 nada 2010 newandisa wentyo nentambulatambulako banzikiriza netambulako ku mitendera ogwasooka naguyitako wentyo kubanga tiawo nali mu senior 4 ebintu mubitegeerategeera nyongedde okumanya nekakata nesooka nsirisaamuko nenzirayo 2012 nentuka ku mutendera gwa sesota mukanvu ennyo ogwo kwe naviirako 2013 2012 naye nga nkakasa ebintu nga mbimanyi nenziramu 2013 era nenviirako ku mutendera ogwo omukambwe 2013 kakusesota 2013 wenatuka kusesota omukambwe nenvaako nenvisaawo kaawo omwaka nenziramu 2015 nentuka ku fainolo naye nesigiwangula era engule yawangula eyo yannuma nali wakanga mpulirisa ate nga kala okwendiga munnayeyo gyewawulira eyo eriko owendiga okusooka era yawangulwa Membe Julius Masanso yagiwangula kati nensooka bintu nebitagalamu awo nensookanegenda ne South Africa kati nkomaawo 2021 2022 nenga kati kogwe kangende amanyi wali wakawaayiro waga nti oba wali otuseko kufainiro todda naye ku luno 2022 bali bagambye akawaayiro kakyusiddwa newandisa era omwaka ogwo katonda nanzijukira nenfuuka sengula ekitiibwa kye nali njagala kubanga engule kyetugyebazaako erina ekitiibwa ekisingayo mu lulimi tebakulima nti waliwo ekitiibwa ky'olulimi ekisinga sengule oba nangule omukazi wajiwangula abanangule ate omusajja wajiwangula baki sengule kati nze nafuuka sengule nga baasi byona biwedde kino kyenalwaniridda kyenegombedde kyokka kubeera sengule kubanga ye world cup y'olulimi oluganda nga woowulira n'okumanya kale wenti wenafuuka sengule lwe lugendo mumufunze siyinza kunyonyola lugendo lwangule nenumalayo luwanvu era nozoja kufuna obudde nga wangule yokkakuba nina okuwuira ebibuuzo ebyansomooza byenayitamu n'ebiwangula abandi benayitamu abanyanguyira bitendera bingi andikira ekitabo ky'obuwanvu n'obukobwengule nja kukiwandiika naye bade baagala kunzitanga sinakiwandiika naye nja kukiwandiika naye katonda omwina mwebalegenda maaso n'okubeera nga mutugoberera omukutu gwa Beyond the Newsroom omukulu ono bosa Godfrey Geoffrey atunda ekitabo kino eno ekimanyikiddwa nga olulasange ye eno yenkuluze yaffe ey'oluganda enkuluze kitegeeza dictionary akitunda emitwalo 10 egya uganda osobola okugamba nti nguze ebitabo binene 10 n'obisiga mu masomero go oba mu ssomero oba mu famire y'abaana ne bagenda maaso n'okubeera nga oba oliawo bayiga olulimi oluganda olutuufu ayina akatabo akalala kano
efumbekero lyebisoko bya sengule biri abiri mu ebiri kanubuka wo mwana tagenda kudda mukugwa bisoko kuva ku mutendera gwa sini yesoka paka sini yo mukage olugando jaba olumazi akatabo kana akalala bakaita basaka kabensi muwawa eno yense yasoka nga tetumanyi buganda nga tena afuka buganda wali wensi eyitibwa muwawa kakambeka kano kano kamitwale esatu awasika baka watu baba manyi kaneno ketu wadete ugede beye msoko bia sengu kano kamitwale esatu nako mistwale esatu ate kaneno nusika dewa mitwale esatu okay. Awantu wenda wandi kechitavu chino bangama nti Oluganda luyo mungalu kamwe nyo tuwandi ikideyo Oluganda luchi olurimi Oluganda oluo mulembe guno nebi gonji duwao kati yali demandi ya abantu nebandi koli Oluganda nebi gonji duwa kumulembe vya Tuganda waza metuwalo esatu mwefu nila akatabo kano kuziro msambu mwenda msambu mwenda zironya abili mukaga msambu musa ili inde kuwa tisao mamu sisinka nukuru basa yeso kumeno ata kumi ya ampeda tusibule waganda waga wukue chita kawa chiva mugo kawa kwa netu tunakuwa nduga utanyuka tuinza kukutula yeso wukue chita kawa chiva mugo kawa ya kuzikiza mbuna vita inago ya gami ya mwempiso ya mwurumi ya gami wakakavuka sagala gage saja gaga kuna ulewe mvundu nya wakavuka yivayimba kwa nange anaka nsinzile wano ku beyond the what? The newsroom beyond the newsroom ndegeze abavuka abayimba wade wanyeze wemeda wanyinja gara nyo kutu export tv ngwira konjera nze mvuli lila abantu kwanga tuli wa citizen wa senior citizen kati ngodimi waka mito tuli lile gwanga tuli wa concerned citizen chitu kwa tako mugenda kutwononera abaana muyimbe ku bintu ebyamakulu balowooza nti wotayimba biwemula twayitawo babiwulira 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 kati akakavubuka akogera ebyo nti babiwulira bakayita sona lirivazo omwana soda namubuuza erinnya lyako bakayita Mukasa Mukasa simanyanga ayibani kaliya kasajja kaganda uwe mula we mula simanyanga enkudi simanyanga enyama ensava biti olulimi Oluganda temukozesa bigambo byaffe bituufu nga mugattagatta mu ngeri y'okukyusakyusa okuwemula ate abantu mubalowoozesa ebirala utereeze muyimbe ku byamakulu abaana baffe bato we bati bayimba ebiyimba ebyo boonoona ensi mutereeze mpisano obubaka ne gavumenti tuyambe gavumenti etuyambe oba lirifazo tosobola kuyimba nyimba zamakulu mumukwate mumusibe tebatuyambye kutereeza oba gravity omuntu gitasobola kuyimba byamakulu mukikwate mukisibe bisiba bibiri kusiba bibiri bibulire okusiba bibiri kisibe bibiri ku mutwe nebinywa enjaga nebivaayo nga bikubiddwa obusungu bungi oli abayimbi obusungu bungi yende kambalangire obusungu bungi eri abayimbi abawemula eggwanga gavumenti etuyambe nsaba gavumenti etuyambe pulezidenti Museveni tuyambe abayimbi bonna abayimba agayimbayimba okuvoola agayimbayimba okuwemula agayimbayimba ago goonoona abaana tutunuleko mu fyucha ya Uganda eri omumaaso ekiseera kya Uganda ekyomumaaso tutunule mu fyucha ya Uganda eyenjakale obuyinza buli mu bantu abantu mulekeraawo okutambuza ebiyimbayimba ebyo ebitali ku mulamwa ebiyimbayimba ebyo ebiwemula wemula mutuyambe temubitambuza abantu bebabitambuza babiwulira waliwo abantu bagenda okujja wano ku mukutu bagezeeko okugamba nno mu byenjoga tebiri mu makulu kubanga nkimanyi nabo boononebwa mmwe sibe ŋŋamba ziŋŋamba abantu abalimu omulamwa abakyalimu ensa ebiwuŋŋenge nakifankenyere ng'ekinywera amazzi emugga ebikule gye ebigenda emugga n'emibi abasajja abantu balamuyambe mutanguza obubaka buno tukooye abayimbi ababoola abayimbi ebiwuŋŋenge abayimbi nakifankenyere abayimbi abatali munsa abatuyimbira ebiyimbayimba ebiwemula amina mutuyambe mutuyambe bannange ku luno temutambuza biyimba ebyo abayimbi abo singa nze mbadde president gravity omuntu gisenga musibe tali kuvaayo liri fazo singa musibe tali kuvaayo lwaki bayimba ebiyimba ebiwemula ensi lwaki muwemula
Lwaki mtu wemulira abaana? Buno mulebe kubagenda balaba kya buli kya lero. Naye Uganda eyenkya. Tetugenda kubana mulamwa. Omulamwa ogumanyi? Emwanyi eba n'omuwuula. Kati akatundu akakomunda ketuyita omulamwa. Emwanyi bwetabaamu uro kutita kirelia ekyo kirelia tugenda kubera nebyana ebirelia ingenge ile mwanyi ngata omwana kana kuweka tikapa okekicha okekicha haye mujangu tugende mukwebije makama atusase mwenkudi akana katobweka ti naye tunulira kagambo ge yateka mulimu basula bagho kitoyi na gundi ekitongole kiregulatinga abayimbi baberenga babiulira twakwebuzabuza nekamagane yebiwungenge ebiwungenge yo nabyo nabyo nebiri mu Uganda muno zasengani president singani bisiba oboli awo wanabanga president musabye nyalemere dokwata abantu awo president addako wanaba anaba amwesa yajjo kutuyamba bagenda kuono negwanga lino bagenda kuono negwanga tubeerewo nga tetulina mulamwa tusibule no wandisindikidde Ssaabasajja obubaka ekyamazima obubaka vao nga tosindise obubaka eribeere kituufu obubaka obwo ayi Ssaabasajja empologoma ya Buganda nange nzukirire kumabi ate goyinza okusigala ngo tudde nze ndi saava nze nno nze ndi saava ndi mwana wa bambejja nze nva luli olulangira oli mukopi munnange osigala otya ngo otudde nga twogera mu maaso ga Ssaabasajja ayi Ssaabasajja empologoma ya Buganda cyucyu olusubi olusajja nantasiwa muge bemba pemenkuserwa tikalwa ttaka nanda tungibwa omwana wa nabijja n'omuyoye bw'omusuutwa omuganza singa lukeberwa keberwako okusinga abalala omuza ngoma muzawula ngoma atabala n'agizza yegwe ekivundi kwa kyaffe ekyennono n'obuwangwa lemera lemera empologoma ya Buganda yegwe lumama maamirira nnyo emitala n'obutendera bwonna tukwagaliza embeera eyo gy'olimu ogivuunuke tetumanyi oba waliwo abaseddekezi abayinza okuba nga bakuteeka mu mbeera eyo naye tulumwa emitima gyaffe gyebibise emitima gyaffe ginyikiddwa olw'embeera gy'oyitamu kitaffe mu buwangwa n'ennono tukusabira ebizimu gy'abajjajjaabo bassekabaka bonna abaakulembera okubira ddala ku kintu kyonnabaka jyangu ku kimera jyangu ku ttembo jyangu ku kiggala wuuyo obudde ku kiggala oze ku kiyimba oze ku kayima nakibinge jyangu ku omwenda mulondo jyangu ku w'ekkumi jemba suuna w'oluberyeberye jyangu tuli ku wakumi na bameka nandi nawe oli muzzukulu bala tobiwulira byenjogera sekamanya owekumi n'ababiri owekumi n'abasatu Kimbugwe owekumi n'abana Katerega owekumi n'abatano Mutebi owekumi n'omukaaga Jjuuko kumi na musanvu Kayemba kumi na munaana Kayemba kumi na munaana kumi na musanvu Kayemba kumi na munaana Tebandeke kumi na mwenda Ndawula makumi abiri Kagulu Tebukyereke abiri mu omu Kikulu w'ekaliti abiri mu babiri Mawanda Owesserinnya abiri mu basatu Mwanga Asooka Owekabumba abiri mu bana Namugalo Owekabumba abiri mu bataano Kyabaggu Owekyebando abiri mu mukaaga Jjunju Oweluwunga abiri mu musanvu Ssemakookiro Ekisimbi abiri mu munaana Kamanye Kasengeje abiri mu mwenda Ssuuna Owewamala asatu Muteesa Asooka Olugeme Mukaabya Luwangula Muteesa Asooka asatu mu omu Mwanga Owookubiri basangolekeretire buntende asatu mu babiri Kiweewa Kalema Rashidi netujja ku Daudi Chwabukaju mubana Busereka Akeera netujja ku Captain Edward Frederick David Williams Luwangula Mutebi Muteesa Owookubiri asatu mukaga gwoliko Kabaka gwoliko gwebeka gwe tuwuliriza Kabaka lagira ekisoboka kyonna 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 naye nga Kabaka tukwagala oli mulamu gwolagira wekka netuwulira Kabaka lagira obubaka obwange bwebwo lemera lemera omwana wa nabijjano wangala kyukyu olusubi olusajja nandasiwa muge hidi wamu ebyo
tugambe nti Ssaabasajja Kabaka wangala. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.